nga bwe mu biseera ebya Ssekukkulu ng'abantu balwana okutuuka ku b'eŋŋanda zaabwe okulya nabo olunaku abantu olwaliro babadde bangi abadde beeyuna ebyalo era nga mu paaka za bbaasi ez'enjawulo tusanze abasaabaze bakonkomadde wakati mu kulinda ezibatwala ewaabwe. Bangi tubasanze baatuuse n'okutemera ebisiki ku ntebe kwe babadde batudde. Abamu ku bano betwogeddeko nabo bawadde ensonga lwaki beesunga okugenda mu byalo. Ate era nze bwekulese maaso ntera ogendako mu kyalo. Ndabe ku bazadde mbabuuzeeko beeko ne bye mbatwalira nandirwawo ko mu kyalo kuba nina bingi bye nina okukola mu kyalo eyo. Kuba ndaba obudde nyonoonye bungi muno mu tawuni ate nga sifunamu. Genda nfumbe ndye ngende ku kyaki nsanyuke neebake. Nga Christmas nga bulijjo nze ngendayo buli mwaka ngendayo mulundi gumu. Kyokka newankubadde ng'abasaabaze balabiddwako nga bakonkomadde b'abakulembeze ba paaka za bbaasi ez'enjawulo batugambye nti abasaabaze babadde bamuswaba ku mulundi guno okwawukanako n'emyaka egiyise nga bwe guzze guba. Abasinga bagenze zino ennaku ez'emabega naye ne leero batambudde mpola mpola nga bw'okimanyi leero lubadde lwa kusala bisolo okugula ebintu abasinga baali bagenda. Abantu kyenyiza okugamba nti no abantu batono nnyo okusinziira ku nnaku enkulu ezitambuddeko emabegako awo naye nga kutwaliza wamu abantu batono batambudde nnyo. Naye tetwakoze abantu baabuze tebalina ssente baabuze nnyo so tetumanyi ikonomi eryetya era mugenda kutukolera ki. Bano era batubuulidde nti ku nsonga y'ebyokwerinda bakolaganye ne poliisi. N'okwerinda abasaabaze either obutababba oba okusuula ebintu byabwe era twayambiddwako ne poliisi. Poliisi juzi yayise wano eno ng'eyingira mu buli bbaasi ng'ebuulira enjiri abantu baleme kwesiga abantu be batamanyi tosuulawo omuguguugo n'ogusuulira omuntu gw'otamanyi. Ebisale by'entambula bibadde waggulu newankubadde ng'abatwala paaka bagamba nti bino birinyisiddwamu katono. Akasente tekabadde kabi leero. Mitwalo 6, Mbalala 4, Lukunjiri mitwalo 6, 7 olw'embeera nti bw'otuuka eri ne bbaasi tosobola kujjayo bantu. Musanga nga era bwetubadde tutwalira ku mitwalo 4 bwetubadde batwalira ku mitwalo 4 kati twongeddeko just kantu katono nnyo tuli mu kutwalira mitwalo 6. So ebintu tebiringa luli akasente twayongezangamu nnyo naye kati ojja kwongezamu nnyo oli agambe nedda tasobola agende. Kyokka abagenze mu byalo basabiddwa obutalya nsimbi kivubi wabula bajjukire nti balina okudda. Babeere beegendereza basipendinge nga beegendereza ne school fees gyeri January. Tebalya nnyo balyeko katono basigaze transport ebakomyawo kubanga oyinza otya zonna transport ekomyewo neebula kyekizibu kubanga bobaka bwe mbaweereza bokka kubanga Christmas yakujaguza naye ng'oweesigalizaamu olina okwesigalizamu ng'omuntu oleke mwezi nakukomyawo. Abagenda okudda ffe twagala abo abagenzeeyo balonde bulungi akalulu nga beebeerereddemu balonde omuntu gwe baagala n'obwegendereza ate bwe babakomawo amazima ga Katonda bamanye nti akasente ak'okudda tebakalya ne bakamalawo. Mu ngeri yamba Kampala ab'enjawulo betwogeddeko nabo Ssekukkulu babadde bajoogerako buli omu lulwe. Fenga ffe tunyuse era n'okuggalawo tuggaddewo nuza we tukolera olabawo n'okuggalawo tuggaddewo twetegekera kubo tugenda mu kyalo. Nnaba emitwalo gyange 2 gyesobodde okuŋŋaanya mu mwaka. Abo mu kyalo bona abavaako olw'obwavu omuntu agwana eddalo e Kampala. Tuli wano Kampala tugenda gise tuli wano Kampala mpola capital kyekikulu mu bizinesi bagenda okugenda ate bakome bagane nga batakolangako. Naye enkoko zange emu ate sirina mukyala kati Christmas ngenda gyefumbira nga nze ndyesala lyange bwomu basubulemu mwagesa Christmas enungi beekuume n'omwaka omulungi babeere bantu bakakkamu sobole okumalako.
Bebono bannakampala abenjawulo nga boogera ku Ssekukkulu ate era n'ebisale by'entambula nga bw'obiwulidde badde byekanamye oba biduumuddwa olunaku olwaleero wabula ate nga mu paaka ez'enjawulo buli omu agamba nti ate embeera tetambudde bulungi. Nga tuvudde eyo babasuubuzi b'ebyokulya mu kibuga Kampala bagamba nti abantu baguze kitono mu Ssekukkulu eno ekitwamu kye bagamba nti kivudde ku miwendo gy'ebintu okubeera waggulu so nga bakitadde ku mbeera y'ebyenfuna nga bw'eri mu kiseera kino.